abasajja kiti kya muwogo gy'okisuula gye kirandira mu bulamu bwange wafuuka bikadde chapter ya love ko walina gigalawo n'obusente bwobe wampa wenjogerera kanyampisa woba wajja kufumba eno gy'ozalawo abalala bagikona abalala bagikona njagala mpabula obankoze bubi ddala okuganza bwashi nemmeega obankoze bubi mpabula juzimba ndi wano ntudde mu ntebe ngenda okulaba nga muganda wazze bwatyo nankuba kiisi ku ddama abakazi tulinga ssente newozisuula mutooyi bazironda ne ssente y'omutooyi nga tekwatika kuba eba enyweseeko enswera ng'eba ekyuma omukwano gwe guvumbeera aleman gwaliko mirembe giri kyo kituufu gwayita bas if you want to talk to me direct baby chichi ani akukona kyogamba kakayimba tukamanyi ani obwo buyimba oli buweerezanza ani akukona tonsesa badde manyi fenna tuyimba bye twagala mpunya ani akukona ng'onnemeddeko nze mbadde nyimba byange ani akukona gyezalawa bagikona buli lwenva wano nga bakukona akakayimba gwata kamanyi basha ani akukona tuyimbe ovumira mu nyimba tugende mmaaso tuyimbe nze mbiyiye yimba tulaba naasigala wano kikyogambe yimba ovume yimba ovume kyogamba ebadde ebikuluma tebinuma tuyimbe genda mumaaso sigwe yabitandise twende tupate tunyumire.